Webale kubanga wekumide ku Extra Digest mugoba nsonga amanya yenze Idris Lukwago. N'olwaleero tugobye bumale ne programu yaffe Extra Digest mugoba nsonga. Olunaku olwaleero ntuliddewo munywanyi Ibrahim Mukasa ali ku mirimu emitongole. Najo Extra Digest mugoba nsonga. Leero mutuliddewo. Ate agita tagiwoomya nange leero kanzije. Tulina omukulu mwami Tonny Kinalwa ozze omulaba ku mukutu gwaffe gwa Extra Digest mugoba nsonga. Azza kuyisa mu bingi. Embeera nnyingi ez'okukyusa endowooza. Naye olunaku olwaleero bye tuzze twogerangako kati olwaleero tuli ku ground twagala kukyusa ndowooza. Mwami Tonny Kinalwa ono awangaalira mu ggwanga lya USA, United States of America, mu kibuga Waltham. Muwandiisi wa butabo ate era director w'amasomero gesitajja kumenyera limu ku limu naye ng'omulimu omukulu musajja muwandiisi wa butabo. Ayina akatabo kano The Paradise Africa. Nsuubira gwe munywanyi abadde atwegattako ku Extra Digest mugoba nsonga ozze otulaba nga tumukyaza muwandiisi wa butabo nga bw'olaba ku mugguukuliro wano. The Paradise Africa ky'oyinza okuyita Africa amatoobuta, Africa ekkula, Africa ekintu eky'omuwendo. Wansi nakutera nagamba I wish everyone saw it that way. Singa buli omu abirabanga bwe mbiraba. Wow. Lwaki olowooza Africa yandibaddeko weeri era lwaki olowooza teri bweri olw'endowooza yaffe bwe tulowooza ne bye tukola? Okusookera ddala abakulu ba Extra Digest mugoba nsonga mbalamusizaako. Amina. Namusaako abagoberezi baffe bonna gye muli gye muwangaalira amawanga ag'enjawulo. Ntuusa n'okulamusa ku famire yange embeererawo ebiseera ebingi nga ndi mu birowoozo ebifaanana nga bino nga bintwalaganya. Nga nzise ku mulamwa omukulu ogwamboozizza nti lwaki ndowooza nti Africa yandibadde ekyo nga ebirowoozo bwe mbiraba oba lwaki teri bwetu. Okusookera ddala Katonda ng'atonda ensi eno yali mwesigwa. Yatonda Africa n'agiteeka wakati w'amawanga gonna wa continents zonna, nja kukosa kigambo continents. Eri centrally strategic situated. Nga mu kyo yali ndowooza nja kumulowooleza nga bwe ndowooza bwe yali alowooza. Kuba kati nagambye endowooza nga nze bwe ndowooza bwe nayagadde kitambule. Ndowooza nti Katonda yali ateeseteese Africa okuba nga yegenda okuliisa amawanga gonna oba continents zonna, kyeyava agiteeka mu masekkati. Okugiteeka mu masekkati yagiteeramu ebintu eby'omuwendo era ebisobola okulaga nti ddala ye mother continent. N'agiwa obudde obusingira ddala okuba obulungi. Africa erina balanced weather. Nti ku Africa tusobola okwambala oluusi essaati emu nga tetulowoozezza kugikyusa kumpi kumalako omwaka gwonna olw'embeera y'obudde okuba nti etufevalinga okukola ekyo. Africa Katonda n'agiteekerawo ebirungo by'amazzi. Amazzi ga Africa malamu, osena na kibatu n'onywa ne bw'oba togasengeze. Mayonjo nnyo. Mayonjo nnyo ate tegaliimu munnyo kwegamba nti gali fresh. Kubanga gali amala amazzi basooka galongoosereza. Wano ewaffe tugalongoosa lwakwagala kutambula na modern world. Naye nga ne bwe tuba tugalongoosezza kitukakatako obukakasi kugafumbako. Maybe okutta ku buka buno obulalala naye nga amazzi gennyini si ga bulabe. Africa Katonda n'agiteekamu ebimera nga byanjawulo nnyo nti buli kintu kyemeza kyokka oba kibala buli woosuula emeruka yokka. Tulina obunyonyi bwe butusimbira kaamulali, tetusimba kaamulali, amapaapaali ebinyonyi bye bigatusimbira kigenda ne kirya epaapaali ku kibanja ewa mulirwana ate obusigo ne kigenda kibufuluma ku kibanja oba ku kyalo ekirala. Kali Africa amatoobuta. The Paradise Africa nti ebintu byemeza byokka kyetukakatako bukakasi fe okwongera obbiraberera obulungi. Kitegeeza ate senga tuba tubitutte ku musingi oguliko maaso. Kitegeeza nti Africa eba egenda kufuuka ekyo Katonda kyali agyagala mu kyali agiprogrammingidde. Africa erina abantu abalamu. Abantu ba Africa tuli balamu ddala nti tukola 24 hours
around the clock. Era bwe kyovolaba nti n'abasajja bali baali banoonya abanaabakolera obuddu mu biseera by'obufuzi bw'amatwale era bajja mu Africa gye baafuna abantu abalamu abasobola okukola ng'okwagala kwabwe bo bwe baali bakwagala. Ebyo byonna nga bw'obiramise Mwami Kinalwa, omuntu ajja kwewuunya nti omuzungu ye bwe yali awandiika ebitabo bino gwe kali naawe by'owandiika yagamba bw'oba oyagala okukweka omwana w'omuddugavu information giyise mu buwandiike. Kituufu. Ki ekyakutanudde ggwe okuba nti obuwandiike obulina ate kati oline ku gurawundi bino byennyini bye wawandiika oyagala abantu babiteekese mu nkola? Kiki ekyo ekyakupakudde? Okusinziira okuba nti ensi olwaleero esomye, abaana baffe basomye, kitegeeza nti tugenda tutegeera ebintu ebiri mu buwandiike nti bya mugaso. Mu nsonga efaanana bw'etyo natunuulira ne ŋŋamba sijja kusobola kugenda nga nyinyonnyola buli muntu ssekinnoomu mumwa ku mumwa nga kijja kumbeerera kizibu nnyo okusobola okutambula ensi yonna gimalayo. Ne ŋŋamba osanga weewaawo kambiteekeko mu buwandiike ate bwe naabijjako mu buwandiike nnoonyeeko ne baganda bange aba Extra Digest Mugobansonga Kabuna Mawanga bongere babintwalire eri abo abatannaba kukkiriza nti okusoma kya bugagga nti oba okuwandiika oba okusoma ebitabo kya bugagga nga baagala kuwuliza matu. Ne ŋŋamba baganda bange bano aba Digest bajja kusobola okubyongerayo mu ngeri efaanana bw'etyo nwana bwezizingirire okulaba nti nkyusa mindset y'omwana wa Africa okusinziira endowooza y'omwana w'omuddugavu okusinziira ku bannaffe abazungu kye batulabamu kiyinza okulabikira mu kifaananyi ng'ekituufu kubanga abazungu naddala mwami Trump mabegako mu katabo kange ako aka The Paradise Africa yatuyita shit hole countries. Yes. Akati ng'ekintu ekyo tekyali tekiwooma era omulungi atulaba ku lw'obukulu bw'ensonga ya shit hole countries sijja kukivunula mu Lunyaanyembe oba mu Luganda. So mu ngeri efaanagana bw'etyo natunuulira omwami kyayogedde okusinziira ku ngeri gye yatulabamu nga kiyinza okutufaanana naye ng'ate senga tuba tukyusizza mindset yaffe ate kiyinza okukyuka weewaawo ne tubeera nga tetusobola kufaanana kye yatuyita. Olowooza biki bye twandibadde tukola nga Africa okutwalira awamu yonna ng'olukalu Africa bye tuyinza okukyusaamu okusobola okulabika nga mukulu Donald J. Trump ne banne bwe bafaanana tebatulaba nga mu gguukuliro guli gwe yayogerako guli? Okusookera ddala tulina okusooka okukyusa endowooza ya Naasi wa Mukange. Naasi wa Mukange. Abafirika twagala nnyo okukola nga gwe kennyini kookola kagasa gw'omu. Buli lw'okola nga kw'oyagala okufunamu kagasa gw'omu kitegeeza tosobola kukulaakulana. Era ky'ova olaba nti mu nsi zaffe naddala nga Uganda buli muntu agaggawalamu n'adduka enkuyanja y'abantu abangi we bakuŋŋaanira n'agenda n'azimba ennyumba ye ng'emuyenga yeewala bantu bano Banaasi wa Mukange kutandika kujja kumubbanga so nga ate tewandibadde ensonga lwaki adduka mu bantu abamumanyi obulungi mwakoledde bizinesi n'okugaggawalira naye olwa mayindi yeere eya Naasi wa Mukange atandika okubatya n'agamba kiri the poor fight the rich collaborate. So kati mu ngeri efaanagana bwetu bwe tunaaba tukyusizza ebirowoozo ne tugamba kati twegatte tusobole okukolera awamu. Okwegatta ge maanyi. Abaganda bagamba nti agali awamu gegaluma ennyama. Buli lwe mugezaako okwegatta kitegeeza amaanyi mugenda kukozesa si mangi nnyo kuba buli omu aba ayongeddeko. Muba mukozesa mangi naye tomenyeka nnyo kuba muba ttiimu. Buli lwe mukola nga ttiimu ebintu byanguwa. N'endowooza y'omu bwongo buli omu ayongerako, buli omu azimba munne. Tuba tuzimbagana okuyita mu ebyo bye tuba twagala okukola nti nze nakiwulira egindi baakikola bwe bati nagamba egindi baakikola bwe bati okukakana nga mufunyeemu solution egenda okubayamba okweyongerayo mu kwegatta kwammwe. Olutalo lw'oliko nga ndaba lunene naye okyaluyimiriddemu ggwe wekka. Lwaki ndowooza nti oli wekka abalala tebannaba kweyongako? Kiki kye batalaba? Nja kulowooza nti siri nzekka oba nja kukkiriza nti siri nzekka. Olunaku lwe naleeta ensonga yange mu maaso gammwe
nemba nnyonnyola nti nandisabye munkwasizeeko nina ekirooto ekifaanana bwe kiti mwami Bulake gw'oyimiriridde mu bigere yasobola okutunuulira emiramwa n'agamba mwami Kinalwa ebintu bino ndaba ng'oli musajja ali serious kuba ekintu kino wasooka kirowoozaako bulowooza mu birowoozo nga kikutawaanya noga naye mu birowoozo kankiggyemu kankiwandiikeko bwe nakiwandiika nenkiteeka paka ku Amazon ku mukutu gwa Amazon nenteekako akatabo ako The Paradise Africa by Tonny Kinalwa omulungi atulaba The Paradise Africa amata obuta Africa ekkula kekano omwami Kinalwa kayogerako akatabo kano so bwe namala kiwandiika mu katabo ako neŋŋamba naye nkoze ntyo akatabo kano kaleme kubanga novo ng'omuntu asomamu busomi nadduka n'agenda n'aseka aba n'akola kina nebikomaawo ng'akaŋŋende mu kyalo gye banzaala ekyampisi wano we tuli mu busiro abantu beewange balabika nga bantu bategeevu kubanga bwe nnyumya nabo bwe tuba twogerezeganya balabika okuba nga bantu bawuliriza ate baagala okugoberera ebirowoozo ebirungi ng'akaŋŋende mbannyonnyole endowooza eno nabo baba banaaba bagisiimye then tujja kusobola okutambula awo wennyini oleeta endowooza ekyampisi ku kyalo kw'ozaalibwa kw'okulidde abantu bano bakumanyi jjukira gye tukulira batunyooma naye ate ne tugenda ate eyo tetutandula ebigere ne batutendereza baakulisiivinga batya abantu b'ekyampisi ku kyalo kw'okulidde okusookera ddala nga ngenda ku point njagala kumalayo wale waŋŋambe nti ndabika nga ali obwomu bwe namala okubannyonnyola ne mwami Ibula ng'alabyemu omulamu mwakkiriza ne munneegattako y'ensonga lwaki mutindiza okuva mu kibuga mujje paka ku kyalo olwo si kyali omu olwo tukola ate ku kyalo kwe najja kwe banzaala bano bandibadde baddemba okunsibira ekikookolo oba oliawo nga balowooza nnoonya bululu bwa gavumenti naye bwe nabannyonnyola ne balabika nga bye mbannyonnyodde ababitegedde bakkiriza tukolere wamu era y'ensonga lwaki mu background wano wonna olaba era tuli mu nnimiro tukola emabegaawo nakuweereza obutambi bw'amakungula kitegeeza nti si kyali omu kati kikakatako eri buli muntu ow'enjawulo awulira ng'ebirowoozo bino biyinza okuba ebirungi gy'ali okusobola obitanula abyongereyo ne ku byalo byabwe okufaanaganako ng'abantu b'ekyampisi bwe tunaaba tukkiriza okwegomba ne bye twegombe okubisanga mu nkola lino eggwanga lisobola okukyuka nfunye obubi ekitegeeza oyagala kyampisi kibeere ekyalo ekyesiimisa ekyegombesa omuzungu kyayita model village ago mazima nti agali awamu gegaluma ennyama era mu ekyo bwe natunuulira akatabo ako nga nakola kagazi kuba ako nali njogera ku kwegatta kwa Africa yonna mpandiika akatabo akalala bakayita Who's Rich ani mugagga nengezaako okunnyonnyola omugagga nga mugeraageranya omugagga w'omu America n'omwavu we waffe ku kyalo ekyampisi nembuuza ku bombi ani mugagga nga ndaba gwe bayita omugagga w'omu America mwavu nnyo omuntu ayinza okundabira mu kirowoozo ekiyinza okugamba omwami Kinalwa byayogera abikakasa awo wenjagala onnyonnyole lwaki omugagga w'omu America omwavu we Uganda ate ye mugagga kyekyampandiisa akatabo ke bayita Who's Rich omugagga w'omu America ebiseera ebisinga tujja batwalira mu category efaanagana nga doctor, lawyer, engineer abantu abo balivinga obulamu obulungi bafuna omusaala omulungi bavuga amamotoka ag'ebbeeyi naye byonna bye bakola babikolera ku license gye yasomerera license eyo senga ovayolatinga katono bwoti eyo license eba egenze ebeera revoked kati bw'ebeera revoked kitegeeza byonna by'obadde oyita obugagga biba bigenze ate ebyobugagga by'omu America byanjawulo nti eryato eribeera mu lujja lyoyita ery'ebbeeyi weyazikalyeyaziki mu bank ofinansingira lifinansingira emmotoka ey'ebbeeyi mu lujjalo ofinansingira emyaka 5 ku 8 so ennyumba mu ngeri ennyanguwa ne waffe kye bagamba nti buli kimu bakikuwola on credit kati senga omulimu guli kwe basinziira okuwola ebintu bino gugwawo olwo kitegeeza obozzeeyo okubeera omwavu mpongo abyoya kuba batwala okuva ku nnyumba n'osigala ng'ogenda kubeera homeless kati omuntu oyo ku lwange mulabira ddala nga mwavu kuba buli kimu kya bbanja
n'omulimu gw'alina license senga agiviolating oba n'akola bubi nayo basobola ogisazaamu naddayo n'abeera ddala ng'ataasoma kati ate omwavu bwe wange ku kyalo gye banzaala ekyampisi abeera ku kibanja nga kikyebwoya takimogejinga abeera ne baliraanwa be nga bali permanent sibase tasenga kuba wali mu America omuntu akeera ku makya ennyumba n'agitunda n'agenda mu state endala n'akola tusiiba tusa states nga ngoye wano omuntu abeera ku kyalo n'abaana be n'abazzukulu era tubeera tuziika tuyina n'ebijja nga biri permanent buli afanange mabega nafiira omwana era namwetika ne mujja mu America ne muleeta paka era ku kyalo kuno kwenda muzika kitegeeza tubeera n'ebintu nga biri permanent akati mu mbala efaanana bwetyo omuntu ono mulaba nga mugagga ekisooka alina obudde obulungi embeera y'obudde ekyokubiri mulamu nnyo oli omugagga weeri yeetaaga okulaba dokita buli myezi 6 ekinene nnyo omwaka alina okukola physicals okulaba omubiri gwe gufaanana gutya na wano twandikyetaaze naye emmere gye tulya namu akati wano tulina amazzi gatukolera fresh water emmere nga namu bulungi emala n'obumazzi era kitwetaagisa bwetaagisa kwegatta tusobole okukozesa amaanyi katonda gatulina obulamu obwo bwe tulina bwe yatuwanga bulamu ddala tubukozese okusobola okwekolamu obugagga obwa ddala era gwe musingi guno gwolaba wano kati kino era kinsanyusizza because ffe twakulira ng'omuntu aba n'ekibanja kiweza yiika mmeka ekanya naye ng'akiriko atya ate nga n'oyo omu akiriko waalimira watono weewa era kye mbali ngenda okuzzaako abantu bano wabakakasa otya ku kyalo kya Mpisa eno n'obakakasa bonna kuba mbalaba basukka mu 20 bwe basukka mu 2 wabakakasa otya okubakyusisa endowooza eri ya Naasi wa Mukange nga kati bali mu muggundu oba mu mugendo gw'obwegassi era biruubirirwa ki nga abaana bannansango era enzaalwa z'ekyampisi wano muluubirira kufuna ki okusookera ddala obbakakasa natunuulira abantu b'oku kyalo kyange nga baalina ebibanja binene nga byegasa naye ndaba nga batandise obbitema obupapajjo okutandika fragmentation bagulira abaana baabwe bodaboda bafune emirimu mu kibuga naye nga ka bodaboda si mulimu newankubadde gulabika ng'omulimu gwe mulimu ogukolera mu bulabe omuntu akuba ennyondo ku mutwe atwale ka bodaboda naye ng'ate mukadde we yatunze kibanja eka namba akugula ka bodaboda ogenda ofuna omulimu kati ne bakuba ennyondo ali n'akuzza n'akuziika nga ne boda yagenze nga kubeera kufiirwa ofiiriddwa obulamu n'ogobadde oyita omulimu n'ettaka walitunze abalala nga balina ettaka kuliko nkima takyasobola kulima mukazi wattu akaddiyo oba musajja wattu akaddiyo kati takyasobola kukozesa ttaka eyo wabula ekyobugagga kyalinako enkima emisota ebibe kati ebyo byonna ate birya ku bintu bya banneighbours be abasobola okwekolera kubanga ebibe birya ku nkoko banne ze balunda emisota gibojja ku baana b'oku kyalo okwo nga bagenda okukima amazzi oba okutyaba enku n'ebintu ebirala ebyobulabe ng'enkima kasooli gwe mulimye gwe zirya naye ng'ate ziwangaalira ku ttaka eryandibadde libakolera ensimbi kati mubeera mulundirako ebintu ebitakola makulu ne mbagamba kati mufa ky'okulunda ebintu bino ebitakola makulu mulabye mutya kangeze bugeza nti mukyala Jane Nakandi takyasobola kulima mukazi wattu akaddiye naye ate mwami Kibirige neighbor we alina abavubuka nga 7 bonna bakuza alowooza kutunda ku ttaka agenda abagulire zi bodaboda lwaki tebawogera ne mukyala Nakandi n'abeera nga aleese ettaka bo bali abaana nga baleese maanyi ne bakolera wamu ne bafuula ekibanja kya Nakandi okubeera income ground yaabwe basobola okulimako ebinyeebwa basobola okulimirako ebijanjaalo bwe batunda ne bagabana kyenkanyi olw'ensonga oli yawaddeyo ettaka lye bano baleese amaanyi gaabwe ku bombi oli ow'amaanyi nga talina ttaka kitegeeza amaanyi ge gaba mafu ku bombi oli alina ettaka nga talina maanyi galima kitegeeza ettaka lye libafu naye baba beegasse ate basobola okukoleramu ow'ettaka n'ow'amaanyi ne bagabana equale nga amakungula gatuuse kati mu ndowooza efaanana bwetyo abantu basobola okugula endowooza yange era nga bw'omanye entandikwa nti tebanya ekyalo kyonna tekyasobola kwegattira wamu omulundi temubula zitaawa naye oluvannyuma lw'okulaba amakungula gano nga bwe gafaananye kubanga bano bakozesezza maanyi bo bwe baalaba ekirowoozo kino nga tetusobola kusibwa omukisa gufaanana nga guno
kati amakungula nga bwe gafaananye nsuubira abalala bangi abaali basigadde emabega bagenda kujja misinde okweyiwa ku mubanga waliwo kye baakoze kye basoose okulabako noga ono yali tanoonya bululu ono yali ayagala tukulaakulane believing after seeing omwana w'omuddugavu nti amaaso ge gali mu ngalo amala kukwatako naye kati amakungula ogalabyeko angalabye mbaddeyo mu sitowa n'ogalaba wamamaroni bano bennyini abali ku kyalo abataasobola kwegatta kasooli ono akuze bamulaba ne bagamba nyinza okuba nno nakola nsobi okusigalira guno omusiri ne guli musiri kati bwebakula bagenda okukungula bagenda kufuna ssente kitegeeza nti mbasuubira okuba nga bagenda kujja okutwegattako okulaba nti tukulaakulanya kyampisa okusobola okugifuula model village ya Africa. Tulina omusajja omu mu Bayibuli yaloota kirooto Joseph bw'aloota ekirooto ng'alaba ensi ekaze ente ensava zasooka ne zijja deni ate oluvannyuma ne wajjawo ente enkapa ate ne ziri ensava enkoggufu kati ekirooto ekyo bwe bakintapulitinga nga kyali kigwira mu bibala by'amakungula nti mugenda kufuna amakungula nga mangi naye oluvannyuma lw'ekiseera ekyo amakungula ago gajja kkendeera ekyeya kigwe n'olw'ensonga mulina okukozesa obukujjukujju bungi ku makungula gano nga mukyalaba ku nte ensava oba ku bibala ebisava okusitowalingako okwetegekera ekyeya ekigenda okujja kakati ekirooto ekyo nze kyanzibula amaaso kubanga oluvannyuma kyakolanga emmere ya olomonsi y'abantu abaali beetoolodde Egypt n'amanga bonaaliraanye mu Isirayiri bonna baddukiranga okufuna ekyokulya ne ngamba abasajja bano baatuteza kakoloba ne batuleetera etteeka lye ne bagezaako okutusaako sanctions nti kuba bwe tuba tugaanye okukkiriza empisa ya nsi yaffe tulina obuwangwa n'ennono tekigasa omwami n'omwami mu ggwanga lyaffe wano mu buwangwa bwaffe oba omukyala n'omukyala nti ate bafumbiddwa wano tukusibana mu ssanja ne tukwokya mu ggwanga lyaffe y'empisa yaffe bwe yennono yaffe bweri akati oluvannyuma lw'okulaba nga batutaddeko sanctions ezo kitegeeza nalabira wala ne ngamba abantu bange bano kati senga ekyeya kigwa sitoowa yaffe eri emmere mweri ffe tuba tetumaze okuyita mu kyeya emmere tegenda kutugasa kati senga banaatusibako natti ne zinywera naye ffe nga tumaze okwekolamu omulimu ogufaanananga guno tutandika okubanga tulima ku nnima eya sikeere ennene bweti tujja kuba tetukyafaayo nnyo ku sanctions z'abali omuntu omulamu abeerawo na mmere tulina amazzi nga tetugeetaaga gajja waabwe omuntu awangaala mmere n'amazzi omubiri gwetaaga mmere n'amazzi ebyo tubiina in print kati kyetaaga ffe kuzuukuka tulime emmere yaffe tugisse masitoowa gaffe mu byagi byaffe g'amazzi olede go weegali ago katonda yagatuwa bwenga kirabo so vision yange efaanagana ku kirooto ky'omuvubuka Yusufu oba Joseph ali mu Bayibuli bwento bwe nalowooza naye ng'ekigendererwa ekisinga okuba ekikulu senga kiba tekifaananye bwe kityo ekigendererwa kyakwekulaakulanya nakufuula kyalo kino model village eri ebyalo ebirala byonna weewaawo ne Africa yonna okutwaliza awamu. Omulungi atulaba okyali ku Extra Digest Mugobansonga yenze Idris Lukwago ntuuliddewo munywanyi Ibrahim Mukasa ali ku mirimu emitongole mu ggwanga erimu. Mwami Tonny Kinalwa omala okuwandiika katuli ku ground bamemba bakukkiririzaamu bye balimye babirimye naye omuntu ali ajja kwebuuza yes bwe bamala okulima ki ekiddako. Bamemba balimye era twakungudde naye muffe ffennyini nga bwe tuli tuyinza okubaamu abayala newankubadde twalimidde wamu kati emmere yaffe eyo tusobola okutuula mu lukiiko ne tugamba bannaffe abayala tutooleko bafune emmere ey'okulya awaka tusooke tugobe enjala kuba omulamwa gwakusooka kwegobako njala soke tukute tutawakkale mu mmeeme ne mu mutima. Ekyokubiri kifaanaganako ng'okukwata ejjinja n'okuba ebinyonyi bisatu n'ejjinja limu baganda bagamba bibiri naye nze ebyange ndabanga ebisatu okusooka okufuna emmere ng'eki nga community. Ekyokubiri okumalawo empalana ku kyalo nze mbadde nga tuli baneiba nga tuwalaggana kabwanangu
naye kakati project ene ze tulimira wamu tukolera wamu olw'obwegassi buno kati ngenda kusigala nti nga nkwalana naye nga ate bwe tuba tulima enkumbi ziriraanagana buli memba alina obuvunaanyizibwa bw'okukuuma ekyo ekyemutandiseewo kitegeeza eyo empalana mba ngigobyewo nakyo nakinogedde eddagala tugenda kubeera n'okwagala n'okwaddala kubanga buli kye tukola nga kituwa results tuba tukuŋŋaanya ssanyu ate olwo empalana eno evaawa ekyokusatu mu byalo nga bw'omanyi ebyalo byaffe bwe bibeera tubeeramu n'abasezi abalala baleeta eddagala sima mukokota sima ebintu bifaanagana ng'ebyo okusera emmere bano bansera emmere kakati anaasera ate emmere eyiye naye yennyini mwali kitegeeza n'omusezi ku kyalo mugobyeko olw'ensonga emmere erimwa naye yiye ekitegeeza kyampisa abadde n'embeera bwe zityo ate zibaddeemu naye just in case abaganda bagamba gwakanga musana kakiro tabulamu akati siyinza gamba wabula siziwulirangako naye senga mubaddemu empulunguse ekifaanana kyampisi gyekiri waliyo ekyalo ekifaanana kyampisi ekiyinza okuba n'emize oba ekyalo kiri ekirimu giri emize naye nga tekinnatuuka kyampisi kati katugigemerewo kitegeeza nti awo tuba tumaze okukuba ebinyonyi 3 n'ejjinja limu ne tusigaze ekirala kyekiddako mmere yaffe esigaddewo tulimye tufunye gye tulya esigaddewo twagala ndowooza okuba n'enteekateeka omanyi buli lwe mutandika amagezi gweyongera okugaziwa nabadde njogerako ne bannange ne bagamba omuntu ono third party middleman oyo atukola bubi nnyo yali amagoba agasinga okuba amangi njagala oba nabo okuteesa kwabadde kwabwe nti tujja kutuuka ffe ng'eni emmere yaffe tugyekubire bw'anaaba kasooli bwe binaaba bijanjaalo bwe kinaabeera kyonna ekinaaba kirimiddwa kye tugenda okuzzaako tujja kugyekubira tugyetwalire either twekolera edduuka mu bimu ku bibuga nga tukola wholesale naye nga tukola wholesale ku finished product jjukira mumwerimira kasooli emmere mugyerimira n'enva ne mubyekungulira ate era omukasitoma asembayo final consumer ng'agula kuffe tumuguza kitegeeza amagoba middleman wano toyinaawo mulimu talinawo kyampisi talinaako mulimu ekyampisi bakugobye kale mu ngeri efaanana bwetu ndowooza okuba nti abantu bano nabo bagunjufu oba ekiteeso kyenva okwogerako kyombuuziza ate tubadde twogeramu wali be bakyogedde bwe bato kitegeeza nti baalaba dda oba baalengera dda project eno gyeyina okuba nga egenda mu maaso ate twagala okugifuula nti tegenda kusigala busigazi nga project yakulimamu kasooli twagala okufuna ekyalo ekifaanagana ng'ebimu ku bucities nze gyempangaalira Ewotham nti bwe tunaatuuka mu maaso awo nga tumaze okugaziwa n'ebiteeso byaffe okwongera okugaziwa obulungi tugenda kutandika okwezimbira ekintu ng'essomero okuva ku nassale okutuuka ku ekirooto kigazibwa ekito nti ne kye bayita omuzungu kyayita social amenities oba ebitabira awamu abantu mu bitabira awamu abantu mwe muli amasomero amalwaliro banking sector n'ebirala ebiringa ng'ebyo bye mulowoozaako nga longo term projects zaffe oba bituyinza okulowoozaako mu visions zaffe ndowooza okuba nti tujja kuba tulina essomero nga liva ku nassale nga lituuka ku high school ekyo kijja kuba kituyamba nti tujja kuba tuwonye omusimbi gwe tusasula omungi oba alinga omugagga w'oku kyalo kuno n'akwata omusimbi gwe n'atwala omwana we ab'ekabojja munansonyiwe essomero lyammwe ngenda tukwesanga example n'atwala omwana we ekabojja n'atwala omwana we nabisunsa naye ng'amugja mayiro na mayiro ate ku busente bwakama obukame kati tujja kwekolera essomero eriri ku standard kubanga anoonya standard eri esukka ekyalo kye kati njagala tuteeke wano essomero nga limalayo paka ku high school awo tuleke tunoonya bunoonya university tuteeke kuno eddwaliro ng'omuntu bw'alwala oba alwadde kataago oba mutima oba kibumba nga teyeeraliikira bino mukulu wange tamala emirundi byagenda agamba tetujja biyingiramu ebyebitundu akati tubeere ng'abaana abatujjanjaba abasomya obusawo nga baana baffe mu malwaliro gaffe ku kyampisi wano ng'eddwaliro lyaffe ogende mu ddwaliro ng'okakasiza ddala mwana wakinaalwa ye dokita awo kitegeeza agenda kujjanjaba ng'ajjanjaba kojjaawe ajjanjaba kizibwewe
agenda kuba kujjanjaba nga byakujjanjaba bitegeera nga neddagala akuwa ttuufu tujja kutuuka okumutendera tweteerewo ka banka nga kaffe ate tujja kuba olutandise n'okutegeka entegeka y'emirimu professionalism okuva mu bantu ab'ebitundu ebirala okujja okukola ano nga ffe tubahayalinze mu areas mwe tutalina baana basobola kubikola mutalina expertise kakati tuleeta abantu abalala basobole okuba nga bakolera ku kyalo kya Mpisi kati ebigendererwa byaffe biwanvu bigazi kino ekyalo kirinako ebirooto ebinene ebigenda okufuula eggwanga lino independent. Abaganda bagamba omusajja omutali ankoko ye agirya n'agiteeka wa n'agiteeka tujagala nga buli kye tukola ku Mpisi nga twemalirira abo bonna omaze obbateekamu endowooza wayogera ku kye bayita leadership African leaders bayina enkola eyaabwe baaba oku Mpisi kuno eno obasanze otya ng'abakulembeze aboku Mpisi ku projekiti yo y'obwegasse eno bajyaniriza kitange yankola janiriza kyekyaddako kitange yankola bulungi omugenzi akadi ya Simpalampa nti ku kyalo kuno kuyatukuliza abantu abaliko bonna gyali mikwano gye ensonga lwaki olaba nti abantu bano basobola okukkiririza mu birooto byange lwa kitange kitange yakuŋŋaanyanga abantu ab'enjawulo ate yali liida yali muwandiisi ku gombolola secretary kakati mu nkola efaanagana bwetu yasobola okukuŋŋaanyanga ebirowoozo by'abatuuze mu kuyita mu kuwandiika nga n'amanya ebintu bingi ebibakwatako kati mu kunyumya kwange naye bwe twanyumyanga twasobolanga okunyumya ku bantu b'oku kyalo kyaffe bwento nensobola okumanya ebirowoozo by'abantu bano kyenava nsobola okubettanira okubatuukamu ne tusobola okulaba nti tunyumya ku mboozi efaanana bweti kale oluvannyuma lw'okumanya ebyo bwe natuukirira abantu bano era twasobola okukkiriziganya kubanga baali already bakkiririza mu kitange obukulembeze butandikira waka mu lujja taata ne maama engeri gye mwetwalamu y'engeri abaana bamwe gye bagenda okukulamu kubanga babalabirako ne community bweto bwejja okubamanya kati ekyalo kyaffe kirina omukulembeze chairman waakyo uyo omwami oyo ali mu t-shirt ya zebra tujja funayo akagambo naye mujja funayo akagambo naye so ye chairman w'ekyalo kyaffe akati akoze omulimu mu kyalo kino nti abatuuze banne bamukkiririzaamu bwe nakuba essimu ne njukubira mulamu wange nti mbadde nsaba ogambe chairman nene ebirowoozo ebifaanana bino mbadde njagala nkuŋŋaanyizeeyo ku bantu nzije mbagabire ku birowoozo yasobola okukumaakuma abantu n'abayita ne tujja ne tutuula mu lukiiko era ge makungula gano g'olaba oba byebibala bino byolaba lwa chairman oyo tuyina chairman omulala akulembera kati okuva ku chairman oyo okubeera nti mukulembeze w'ekyalo kati ate baatuula ne beerondemu ate chairman omulala agenda okukubiriza wa cooperative era naye waali wano akati kitegeeza nti abantu bendi nabo mu ngeri y'obukulembeze obutafaanagana ng'abakulembeze bali bw'obadde oyogerako bo banjawulo baagunjuka dda mu ndowooza zaabwe so abantu b'ekyempisi baawulira omulanga gwo ogwagono omuggundu ne ssentebe waabwe n'abafaanana ne bakkaanya kimu era mu ngeri eyo nga bwe nagambye nti ekyalo kino njagala kifuuladde model village kitegeeza nti n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda kino ekyalo bwe kinaaba kigenda kifuuka model village nga kigenda endowooza yakyegaziwa n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda olw'okuba tujja kuba tuzimba mirandira nabo bujja genda nga buyingira kino nga kibulya waliwo ekyatandikibwawo ekirabwako bwento bwendowooza ye mwami Tonny Kinalwa munnayuganda naye ng'awangalira mu ggwanga lya USA mu kibuga Waltham muwandiisi wa butabo ayina kati obutabo si bubiri The Paradise Africa n'akalaba kayita Who is Rich ani mugagga ne Africa ekula oba Africa amatoobuta mwami Tonny Kinalwa tugenda kuba tumukomya wano ate tuwogereko n'abafunye mu muggundu guno ogw'obwegassi tugenda funa ssentebe w'ekyalo then tufune ne ssentebe wa cooperative eno ey'ekyempisi ebagasizza etya bateekateeka gifunamu ki
ebigendererwa ki era ki ekiddako nga bamaze okufuna mu bwegassi buno. Wow. Mwebale kukkiriza kujja kuneegattako okusobola okulaba nti tutwala omulamwa guno mu maaso n'okusobola okutambuza eggwanga lyaffe Uganda. Ekyo mukoze kya nsusso. Njagala okwebaza abatuuze b'ekyampisi ku kyalo kwenzaalibwa okubeera abantu abalabira ewala abalengerera ewala abatanyooma biteeso ne bakkiriza okusobola okukola omulimu ogufaanana nga guno. Lino ettaka lyabwe bantu badde basobola okuba nga balikolerako nga bw'ogamba enkola eya Nanswa Mukange naye basobola buli omu n'atema ku kibanja kye kyasobola okuwaayo okulaba nti basobola okukola kye tuliko olwaleero. Neyanza nnyo neyanzeega. Amina taata. Okyali ku Extra Digest Mugoba Nsonga, nze Idris Lukwago. Tuli mu bitundu bino eby'ekyampisi mu Busiro. Tuli n'omwami Byamukama Francis. Ono ye ssentebe wa Kyampisi Cell. Y'omu ku bali mu muggundu gw'omukulu Tonny Kinalwa ogw'obwegassi okulaba nga abantu bayitimusa embeera zaabwe ez'ebyenfuna ate n'embeera zaabwe eza bulijjo. Omukulu nkwanirizaako ku Extra Digest Mugoba Nsonga. Nange mpulira nga neesiimye okulaba nga ndi mu puroguramu eno Mugoba Nsonga ng'ate jiddira wano ku kyalo kyaffe eky'ekyampisi. Kyampisi agamba ki? Kyampisi talina bizibu byonna, Kyampisi mulungi, Kyampisi kyekyalo ekyeyagaza era kyekyalo ekibeerekako. Omuntu atulaba oyo asobola omunyumiza lwaki Kyampisi yeeyagaza? Kyampisi yeeyagaza lwa nsonga njagala ebikola Kyampisi ebyo ebimweyagaza abantu bamu okubanga bakyamufu. Eyeeyagaza Kyampisi ekisooka nti abantu babiri Kyampisi bonna abakyala n'abaami bantu bakozi balina ebyabwe balina kye beekoledde era tolina gojja kusanga nga ali awo alira ngalo. Bonna bantu bakozi balina ebyabwe ate pozi n'ekitutte Kyampisi mu maaso baagala nnyo ensonga y'obwegassi era bw'oyita ekigambo ky'obwegassi bakyandiza era bakolera wamu. Kazi obwegassi kyeki? Obwegassi kwe kuba nti mukolera wamu mulina endowooza emu ebikolebwa byonna bye bimu nga bifaanagana. Geemaanyi gali ge boogerako omuggundu bwe gubaawo obugagga tuba tubufunye. Ekituufu. Kakati ettaka eryogerwako omukulu yatubuulidde n'atugamba nti mwami Byamukama Francis nga ssentebe y'omu ku abo bwe yatuuka kuno ku kyalo jjukira mutabani wammwe atuuka kuno abaguza ekirowoozo wakigulirawo. Biki ebyakutanula mu muggundu guno gwe yali abaleetedde? Neyanza yaseeka okuntanula mu nsonga eno nti eyalituleetera ensonga si weebunaayira. Mwana muzaale wa kuno agireese mu baana abazaala abaakuno ate nga ffena tuli omuntu ki omu nempulira nga ekintu ekyo kinkutteko era nga kinsanyusizza nnyo. Kwe kugamba nti nange nyina okwenyigiramu ne bannange tusobole okulaba nga tutambuza ensonga zino. Abantu abasinga balina enkola ya Nanswa Mukange era yagyogeddeko mwami Kinalwa oyo. Gwe ki ekyakutana n'ogamba mu butuufu kampeeyo ettaka lyange era ettaka lyawaayo liri kammeka oba liri ku bugazi ki? Ekyantanula okuwaayo ettaka lino tusookere tutandikewo ne puroguramu eno yali nsonga emu nti twanoonya we tusobola okutandikira nga era tunagattagatta obutundu bino obutasobola ng'ate ettaka weeriri ng'ate sigenda dikozesa. Ne ngamba kati nti bwe tuba tufunye ensonga ng'eno enkulu lwaki mbeera nga ensonga gyogedde nti Nanswa Mukange ensiwe mu Kabukuku ng'ensiko weeri etudde terina kigikoleddwako so singa ngiwaddeyo twandibadde tufunamu emmese zezeetaaya endowooza n'entozirabye tuva zigoba mu bugobi wano singa kati nteziryamu naye olwaliwo bwe kuba nawaayo ettaka lino tulina kye tufunyeemu. Era mpulira nti nze ndi musanyufu nnyo olw'ensonga eyo kubanga yandibaddewo nga ntunuulire tunuulire naye olwaliwo nditunuulira nga muvuddemu ate ebibala. So ekyasinga n'okuntanula ennyo kuba nti abantu bakkiriza tukolere wamu. Ekintu ky'okukolera wamu nze mpulira kinnyumira nnyo era kinnyumira nnyo okutwala ewala. Ettaka mulirina naye mugenda kukolerako bbanga ki? Bbanga lyammwe gere kikoma kwendo kugana amakungula ge mwakafunako oba kiyina omutendera kwe mudda? Ekibuuzo ekyo mukulu kirungi naye baga nti nkwatiraako tebufuuka bumbowa. Kati nange ekisa kijja kutuuka nga njagala oddikozesa naye era mmanyi nabo bajja kuba bafunyeemu tujja kuba tufunyeemu. Bajja kwesesetula era nga tujja kwesesetula nga tunoonya awalala tugende tukolereko awalala. Banne muwulidde ekitegeeza ssentebe oyagala kugoba bantu. Si kubagoba
naye nga bwe gambye obateeseteese mu kyo kye tufunamu kye tuyigamu nti nkwatirako si buki teba bumbowa si bumbowa ate omuntu akwentandikwa tekitegeeza nti olwabe bw'ojja negga nti ettooke liiryo ate n'ekyo ojja kudda nkuwa ettooke naye bwe nkuwa ettooke ne nkuwa n'endu kitegeeza nti lino lya n'endu simba ogenda osimbe kakati wano nabawa ettooke endu bye bibala bibagjeemu bagende basimbe ate bongere okujja ki kati olituwadde mu bbanga kiri n'ettaka lyotuwaddeko era zo ziri yiika mmeka zibadde zonna awamu ziri eka 2 tugenda dikolerako myaka emeka oba bbanga kyeggere ebbanga libagenda okukolerako ndoza ajja kuba season 2 si bbanga tono nnyo lwa nsonga nti oba oli awo nange nyinza omuba mu season ezo 2 ntuuse okubanga ndyetaaga ate bulijjo omuntu bw'omulaga nti waali tajja kuvaawo n'amaanyi agaseetula okuvaawo tagira ki tagafuna obumbo wabuli so kati njagala bagaziye ku bwongo banoonye enfuna endala yonna gye tugenda okufunamu waki twegulire ettaka eddala bwe banaaba bakkiriza nga basazeewo nze nja banoonyeza ettaka eddala tuligule etweyanziza nnyo ye mwami Byamukama Francis ssentebe wa Kyampisi Cell aye tugenda kubanga twogerako ne ssentebe wa cooperative y'e Kyampisi mu muggundu guno gwe balimu ogw'ekwekulaakulanya okyali ku Extra Digest mugoba nsonga tukyagendera ddala mu maaso n'okulaba nga tutuusa eddoboozi n'okukyusa endowooza z'abantu ab'enjawulo abalina kye bakola leero tuli Kyampisi ate enkya tukyasobolera ddala okujja ku kyalo ky'oggwe omulungi ali eyo atulengera oba atwekuumirako katufune ssentebe wa cooperative ey'e Kyampisi okyali ku Extra Digest mugoba nsonga tukyali ku nsonga y'omuggundu ogw'obwegassi e Kyampisi Cell abantu bayo bekozeemu omulimu okulabika nti ate bejja mu nnyanga z'obwavu ate okubaako omutendera gw'okwesima gwe batuukako twegattiddwako mukulu Dani Lugoloobi ono nno ye ssentebe wa cooperative ey'e Kyampisi bano abaagala okufuuka ekyalo ekirabwako ekyesimisa era ekyegombesa mwami Daniel Lugoloobi sebo neesiimye okusisinkana taata nange neesiimye okubeera nammwe obulamu bwo bulungi kubanga ndya obulamu bukoma ku kulya okulya kyekisinga obukulu kubanga entandikwa y'ebintu byonna etandikira kulya kusooka kusanyusa byenda oluuto tusanyuka n'omubiri gwonna gubanga gweyagala esebo cooperative egamba etya cooperative nnungi nnyo kubanga y'abalimi n'abalunzi emirimu gy'obulunzi n'abalimi gitambula gitya gituyisa bulungi kubanga gitambulira wamu naye ng'ekisooka mu byonna bw'obeera n'okulima okulungi obeera ojja kulya bulungi otambula bulungi n'ebisolo byo ne byeyambisa ku ebyo ate by'olima by'olyako kubanga waliwo okubeera ng'ebisolo byetaaga ebintu ebyokunoonya ewala ennyo naye ku bino ebirime byennyini bye tulima bituyamba ku njuyi zombi esebo bo bammemba obasanze otya bammemba balungi era basanyufu kubanga abasinga era nabo ku bibanja byabwe balimi naye ekizibu ekyali kikyatulimu ngeri yakwegatta naye tulina mukwano gwaffe yatuleetamu ekirowoozo eky'obwegassi ekyalo kyaffe tukifuule buli omu aleme kukolera ku kantu kake yekka mu bufunda kubanga bw'okola nga tofunayo kuweebwa amagezi ku balimi banno oba n'abakugu togaziwa nga bwe wandibadde oyinza gaziwa olimira akantu katono endabirira yaako si nnungi naye wano tuwangana amagezi ag'enjawulo nti buli ekyo ky'okozesa waliwo ekisinga ku ekyo n'amakungula ne galinnya amakungula gaba ga muyiika ate nga mangi ate bwe mukola abangi temukoowa nnyo ng'oyagala olugendo lukumenye tambula bw'omu naye bwe mwegatta mwanguyirwa erinnya ly'obwegassi lino baliyita wagambe Frempa twakozesa erinnya lya Frempa nga tulyagala tulirinako ensonga Frempa kiggwayo kitya nsonga ki Friends to Mpalampa Friends to Mpalampa otyo ekyo kyama kyaffe famire ya Mpalampa tuludde nga tutambula nayo naye ab'emikwano bonna abakuŋŋaanirawo ku kyalo kino twasalawo ne twegattira wamu ne tukola cooperative eno nga twagala tukole okulima okulungi okw'omulembe okuvaamu ebibala
tusobole okuyimirizaawo amaka gaffe nga gali mulungi mu byokulya, tuwaŋŋane amagezi mu nnima gye tulimamu, tutunde nako, ate tukozese n'ebintu ebyo ne mu kulunda, tugaziye enfuna yaffe n'ekyalo kibeere bulungi ne famire zaffe n'embeera yonna. Ngeri efaana bwetyo. Kakati omuntu ajja kwebuuza agambe nti FREMPA, Friends of Mpalampa, beegatta naye bo bali bameka era baalimye biki? Ekibiina kyaffe twatandika abantu 30. Naye nga bw'omanyi amamesa amangi tegeesimira bunnya. Abali active ennyo be tusinga okubeera nabo tutambulira wakati w'abantu 15 ne 19. Naye ng'era omulimu ogukolebwa mulungi nnyo. Kubanga sizoni eno gye tumaliriza kati wano tukungudde ttani za kasooli ziwera nga 3. Ttani za kasooli 3. Ttani za kasooli 3 era waali. Omulungi ali ku Extra Digest mu Ngobansonga ttani 3 ze kilo 13,000 mu mbala ya kilo. Kituufu. Otyo. Kakati kasooli bwe tumala okumukuŋŋaanya awamu oba amakungula bwe tumala okugatuukako, tusooka ne tugakaza bulungi, ne tusooka tugatereka, ne tweteekateeka kye tugenda okukola. Ekisooka mu byonna, akatale katera okubeera wansi mu biseera ng'amakungula gaakabaawo. Nga tetunatuuka katale ako tulimye, njagala enteekateeka nga bw'ebadde. Ttani zino 13,000 n'omusobyo muzirimidde mu bbanga ki? Ensigo yavaawa? Ensigo yagulwawa? Twatandika ekintu kino eky'obulimi nga tulina omukisa omunene. Guyinza okuba omunene okusinga ku gw'abalala, kubanga omu ku bamemba baffe ye chairman w'ekyalo. Chairman w'ekyalo yalina ettaka yalirundirako n'aliwummuzaamu, lyali liryawo nga liwummudde. N'agamba nti nga bwe tuli mu kibiina kino butandisi, tutandikire wano awanga awagimu na ku bwereere. Mwoyo gwa mpawo yadde nusu gye mutaddemu. Yatusaba koyini n'emu. Otyo. N'agamba nti mutandikire wano, n'atuwa eka 2. Naffe kye twakola ne tuleeta amajambiya gaffe n'enkumbi zaffe. Ne tugamba nti ffe twesaayira, tewali kusaawo ssente. Ne tusooka tukola kano. Bwe twakamala ne tutema ebinnya. Bwe twamala ebinnya ne tukozesa ku nsawo yaffe, kubanga tulina ssente z'oyingira ez'owaayo ez'obwamemba ng'oyingira mu kibiina. Ne tweyambisa ku ssente ezo ne tugula ensigo ey'omulembe okuva mu Container Village, ne tugireeta ne tugisimba era ne tuwa amakungula amalungi. Okukoola kukolebwa ffe, mikono gyaffe, tewali kussaamu ssente. Tugulayo ko obuntu bubiri ng'oggyeko ensigo. Tugulayo ko ku kajimusa akaleetera kasooli okusituka obulungi, okwongera obugimu mu ttaka. Ne tufuuyira ne ku kasaanyi katera okubonyaabonya akasooli ne kajja nga kaluma akalimi akakoma kati. Ebyo tubyekolera. Kasa tumala okugula eddagala liri, twereetera amazzi, ne tuleeta ebbomba, ono n'aweeka, omukyala n'aweeka, omwana n'aweeka, ne tufuuyira ennimiro yaffe, akasanyi ne katatuyiikiriza. Okukola ffe tukwekolera n'okukungula ffe tukwekolera. Kati bwe tumala okukungula, then ne tulyoka tukuŋŋaanya amakungula gaffe ne tuteekateeka okugateeseza ku lukiiko lwe tuba tutuddemu, ne tuteesa ku makungula. Biki bye muzzaako nga mumaze okukungula? Bwe tumala okukungula, tubeera tulina okulowooza ku nteekateeka ey'omu maaso nga tumaze okuteeka ebintu ebyo mu sitoowa. Ekisooka mu byonna tulongoosezza ddi awantu waffe we tubadde tukolera, n'ekyokubiri twongeddeko tutya okugaziya, kubanga twatandika ne eka 2 ne kati sizoni eno tugenda kukozesa eka 4. Kitegeeza tubaddemu n'okuyiiya. Olwedde wana amakungula agasooka gaabawadde dde ekifaananyi ku ki ekiddako. Emmere mugirimye weeri, mugenda kutunda, ate mwagala n'ettaka erigaziko okusingako lino. Ate era tetunnaba kutunda, tetunalooleza mu kutunda kwokka, kubanga eriyo mukwano gwaffe mu kibiina alunda ku nkoko. Enkoko zino agula zino ezimaze okuyita myezi 2, muzita za broiler, ezo ez'ennyama. Kati bw'ogula enkoko ey'ennyama ey'emyezi 2, n'oddira ku kasooli ono n'omukuba n'okolamu broken, n'oyongeramu ku kalungo oba kamukene oba kaki, n'owa enkoko eri ey'emyezi 2, mu mwezi ate gumu eba ekubisizzaamu ssente ze wagigula. Paati gyakuzannyidde ono owa broken
gyakuzanyidde kati twagala okulaba ku kasooli waffe tusobola okujjako kilo ezimu tuzikolemu broken tuziteeke mu benkoko bano ate waliwo ne mukwano gwaffe omulala era mmemba nga wa mu kibiina ng'alunda obusolo buno luwuna obumanyi mbutegedde obwo nabwo mbu bwe bulina sipiidi gye bukuliramu eteri ya bulijjo eri ababulunda kati twagala tulabe nga kasooli si kumutunda yenna nga twemalako emmere nga bwe tugirimye tuba tufunyeeko emmere tuba tutaddeko mu bulunzi obw'enkoko tutaddeko mu bulunzi bw'embizzi ate ccacu n'ente zimwagala nnyo buccacu ente bw'erya ku ccacu amata gaayo nago geeyongera obungi obwongo bwaffe we buzanyira awo twagala ekyalo kikyuke nga kirimu obulimi kirimu obulunzi embeera y'amaka bw'ebeera obulungi n'omukulembeze ku kyalo asanyukira abantu be buli akasondebwa buli omu agamba ninawo wano gamba ebintu bibeera nga bimwanguyira y'ensonga gye tuliko ku kyalo kyaffe kino tumaze okulima obwegassi weebuli kaakatale mukalowoozaako mutya akatale nga kayaayaanirwa nnyo mu bintu ebitakyadiba mu Uganda y'emmere ey'empeke emmere ey'empeke eyaayaanirwa nnyo n'amawanga agatuliraanye naye ate nga ne mu kitundu we tuli akatale k'empeke kali waggulu kubanga mu kutandika obutandisi okw'amasomero nga gaggulawo banoonya empeke okukamala oba ya kasooli oba ya bijanjaalo babinoonya era bitwagala kubeera nga twegabanyaamu tuleme kwesigama ku kirime kimu nga bwe mwalimye kasooli yekka nga twalimye kasooli yekka amala emyezi 4 wakati w'ena n'etaano so nga ebijanjaalo bimala emyezi 2 tulinamu ka pateni ke twagala okukola tukyuseemu tulimeyokko ne ku eka y'ebijanjaalo tulabe nga bwetuyisa eno mulimye emmere so nga alina n'enva ate ebyo nga bitambulira nnyo wamu kati twagala tugende nga tugezesa tulabe wa wanasobola okutuyisaawo bulungi ekyalo kyaffe kyogerweko abantu baffe babeere basanyufu ate naffe tusobole okugenda mu maaso so akatale mukalaba mu masomero bwe tubulirima mu bungi mene yafujja tuukirira amasomero gano mugatuukirire nga bawe bizinesi bwe kiri kubanga tewali kiyinza kudiba omulungi atulaba okyali ku extra digest mugoba nsonga nze Idris Lukwago kyusa endowooza abaavu bawalagana ate abagagga bakolagana the poor fight the rich collaborate kati ate tugenda funako ku mulimi yennyini nyini memba wa cooperative abadde alima yekka biki byabadde akungula naye ate buno obwegassi bukyabujja biki ebyenjawulo byakyusizza mu ndowooza ye tukyali ku kyalo kya Mpisi Seero gye tulina abalimi n'abalunzi abeekozeemu ekibiina oba omugendo gw'okutuuka ku kiri ekisuubize kye baagala okutuukako eky'okwekulaakulanya negatiddwako mukyala Lovinsa Nambejja memba mu cooperative eno ya Kyampisi Seero oba giyite Flempa maama neesimye okusisinkana nange nsanyusa okulabako ssebo amiina ssebo Kyampisi mulungi ddala abaamu balungi ddala era obalaba emirimu gitambulira ddala bulungi ssebo cooperative ogisanze otya ngisanze nga kyekintu ekituyambye nga ffe abatuuze era twebaza Katonda kubanga ebintu ebisinga byonna Katonda yabikulembera olwamulamu wange Kinalwa Tonny enzaalwa ey'okukyalo kuno okubeera eyo n'afuna okulowooza mu mbeera gye yazaalibwa era abatuuze obalaba batuuze balungi bwe yaleeta endowooza eyo ey'okulemera awamu obwegassi Mukama n'akola omulimu gwe sinza nakugamba kujja kugulabako n'amaaso kubanga abatuuze bajjumbize. Kyanjawulo kikyolabye oba kyosinkanye mu bwegassi buno naddala mu mbeera y'okulima biki by'oyigidde mu bwegassi nga luli obadde nga bibadde bikumenya ng'oli wekka? Ekisookera ddala enkolagana awamu n'abatuuze eyo nkulu nnyo kyongera okuginyweza n'abatuuze. Ekyokubiri
nti waliwo ebintu byokola nga gwomu nga tebigguka bulungi naye bw'okola ne banno nga bw'olabye omulimu kati sitowa weeyimiridde kikuwa amaanyi n'omanya wooli woolaga woovudde wooli ne woolaga obwegassi bulungi nnyo kubanga bw'olaba bano bonna buli muntu alina amagezi ag'enjawulo era agatuwa ne twongeramu ne tubeera nga buli omu alumirirwa munne okulabika nga twejja mu bwavu mu kuwona enjala ku kyalo abaana okusoma bingi sina na bwe nkubuulira n'okuulya essanyu ng'oli mu banno. Kusoomooza kiko mwasisinkanye nga bammemba naddala kati nga ggwe mmemba kusoomooza kiko osisinkanye mu Frempa? Mu Frempa ekisingidde ddala okubaamu engeri y'okusoomooza bammemba abamu tebaasooka kitegeera naye ku lwambeera gye tugenda tutuukako n'amakungula ge tuliko ate era olabe obujjumbize butandise okujja bagamba kintu kirungi bya ddala olw'omukulu Tono okuva ebweru okujja n'abanga atukolamu omulimu ogwo ogwawamu okwejja mu bwavu enjala n'okulabika nga tukola ebintu ebigenda mu maaso. Mwami Tonny Kinalwa ono bw'aleeta enkola y'obwegassi eno omulisiivinga otya gwe ng'omuntu situnulidde kati cooperative eri yonna biki bye walengera n'ogamba nti mu butuufu bino bulijjo bye neetaaga oba sibyetaaga? Bye twasinga okulengera tuba tetwogerako n'abantu ababadde mu bibiina eby'enjawulo nga naffe twegomba luli kyaddi naffe ne tufuna okwegatta okw'omuggundu okufaananako bwe kutyo naye Katonda byakolera bye nasoose okutegeeza ate raba wajja ng'endowooza ye eri eno gyazaalibwa n'aleeta ekirowoozo ekyo eky'obwegassi so nga ate twali twakiwulira dda mu bakulu be twogera nabo ab'enjawulo. Biki byayogera bino nga yakatandika nga yakajja bw'ati ayogera biki ebikyusa endowooza ey'okukola wekka nga kati olina kugendera mu mugendo gwa bwegassi? Ebigambo byayogera ebikyusa enkola ye muntu okubeera awantu awo oluusi nga tokolerawo kintu kya muwendo ate ng'olinawo naye nga tokoleddewo kintu kya muwendo kujja mu bwavu ekyo kyalwanyisa nti wadde oli awo olwanyisaawo ofunewo ekintu ekinaakujja awabi. Bugambo ki byoyinza okugamba omulimi yenna ali eyo wekyalo ekirala because kati mmwe mwatandise mwasimbudde kyusa endowooza gwe mulamwa kati mmwe abasimbudde kuwabula ki kwoyinza okukola eri oyo omulimi wa Uganda akyalina enkola ya Nnaasi wa Mukange? Okuwabula kwe nnina endowooza eya Nnaasi wa Mukange kyandibadde kirungi buli omu n'afuna okulowoozaako okugenza ewala ng'ovudde ku kiri ekyokulowooza nti nkola byange naye n'olowoozaako okugenda ewala. Ekisookera ddala waliwo ebintu omuntu by'otasobola kukola ng'oli bw'omu, waliwo obwegassi ng'ekitundu, waliwo enkulaakulana ey'enjawulo, waliwo okulengera mu maaso okuva wano w'obadde. Era y'ensonga eyatukkirizisa okulabika nga ate ne kinsanyusa nnyo nti abatuuze ne bakyagala. Kitegeeza nabo baali bakiwulirako naye ng'omuntu akibateekamu tebamulina akadde ako. Baali balindamu ono abasindika abakumamu ogusooka. Najja n'atukumamu omuliro abatuuze ne bakyagala nnyo era nkugamba nti olunaku bwe luba lwa kukola naawe okakasa nti abantu bali mu kukola. Bo bammemba batuula ddira batuula wa mutuula wa? Bammemba batuulira ddala mu maka ago ge baatuuma erinnya nti Frempa, Friends of Mpalampa. Amaka maka omwo Mwami Kinalwa mwazaalibwa taata we erinnya eryo Mpalampa ye yali sezaala wange. Esebo kaakati mu maka omwo mwe tutuulira ddala era we tusinkana tutuula buli nkomi olw'emirimu okuba nti mingi ejokola oluusi tetuba na budde twongerereza tuyinza okutuula ku lwokusatu ate netulaba nti ku lwokutaano kyetaagisa mangu era netukomawo bwe tutyo. Memba wa Frempa ayagala okubeeyungako bisaanyizo ki bye mumwetaaza era mmwe bammemba bisaanyizo ki bye bakwetaaza nga memba wa Frempa? Okusooka mbadde njala omusigire ekifaananyi nti omuntu ali ebweru wa Frempa
oba eweru wa champisi seero asobola okubeeyungako mu muggundu guno era asasula ki? Memba asobola okutweyungako era tumwaniriza kubanga nakati sizoni etandika tumwaniriza ebisaanyizo by'ayina ayina okubanga muntu mukozi ekyo kyekisookera ddala ayina okubanga ayagaliza ekyo kyakubiri ayina okubanga mujumbize enkiiko azibeeramu n'abeera ng'abeerawo kati bino ebyokubeera nti memba tumwetaaza kino tetunnaba kukisalawo olw'okuba nti tusika abantu bakole ki mukyasooka kubaagazisa kintu tetwagala balowooze nti twagala sente bagala sente situwagala sente wabula era kijja kubaawo okulabika nti tulina okutoola sente bwe ziti memba ng'ayingira ayina okuleeta sente bwe ziti ng'amaze okulaba ekyo kyagenda okuyingiramu kifaananaki bo abakulembeze baseera eno tugambe nga ku disitulikiti tugambe nga ku Ggombolola babayambye batya? Abakulembeze twawandika ssemateeka w'ekibiina kyaffe otyo tubadde tugenda kumutwala abakulu tebannatuyamba kubanga tumala kweteekateeka ba community development officers batuyambeko kati tubadde twagala tutwala ekintu nga kiteredde babongeremu ku magezi n'amaanyi tufune abalimisa bajje batwongeremu tukolere ddala ekintu nga kyamuggundu. Waliwo ensimbi zino eza omwoga oba emyoga tuyina ne PDM nga mumaze okutuukira ba community development officers n'okubaga ssemateeka wammwe abatwala muyina nteekateeka ky'okulabika nga mufuna omukono gwa gavumenti guno? Omukono gwa gavumenti tugusuubira naye gavumenti naye eyagala okulaba abanoona ssente zino bakoze batya ekintu kino bakyagala kwenkana naye ejje erabe nti abantu bano batuuse wano era beetaaga ssente so muli bweteefuteefu okugendayo. Kyusa endowooza. Enkulaakulana esobola okutandikibwa n'omuntu omu oba endowooza esobola okuleetebwa omuntu omu tekyetaagisa bantu bangi kuleeta nkyukakyuka mu kitundu. Endowooza y'ekyampisa ey'obwegassi etandikibwa omwami Tonny Kinalwa omutuuze w'e Waltham mu USA. Aguza abantu bano oba abantu be ku kyalo kwe yakulira abaguza endowooza y'okwegatta bagigula era mu biba bya mirundi 3 kyewandiise short term, mid term ne long term bayinamu enteekateeka ze baabaga obulungi. Nze ng'alabyeko nyina kyendabye era n'enjiga. Nkusaba naawe okyuse endowooza ng'ayita mu butabo bwe The Paradise Africa ne Who is Rich. Mwami Tonny Kinalwa akulaga nti okukyusa endowooza mulaka munene nnyo ku nkulaakulana y'ekitundu, ku nkulaakulana y'eggwanga, ku nkulaakulana y'omuntu ssekinnoomu. Okyali ku Extra Digest mugoba nsonga, nze Idris Lukwago. Tukyali mu Busiro ku kyalo kya Mpisi Cell, ayo tukyagendera ddala mu maaso okutuusaako ebyo ebirungi ne bye tusuubira nti obyetaaga mu bulamu bwo obwa bulijjo bw'oba oyagala kutanula ku bigere, kugaziya ku byanfuna n'okugaziya ku ndowooza yo. Okyali ku Extra Digest mugoba nsonga. Tusiima okuba nti buli we tukuleetera puroguramu nga zino ezikyusa embeera mwana wattu obeera musaale nnyo okuba nti buli we tuzikuleetera ate ozijjumbira oba oli awo naawe n'obaako ebyo bitonotono by'okyusa. Tuli ku puroguramu Extra Digest mugoba nsonga. Tuli mu kukyusa ndowooza olwaleero. Engeri gy'olabamu ebintu esobola okuseguliza ate okudda ku mutendero oguddako. Tuli Kyampisi, tulina ekibiina Kifrempa, Friends of Mpalampa. Ekibiina kisanze otya maama? Ekibiina okusookera ddala nebaza omukulu Kinalwa
eyasooka n'atuleetera ensonga eno gye tuliko ate naffe Mukama n'atuyamba ne tugigula ate ne tutandika okugitambuza. Nalaba nti kyamaanyi nnyo ate era nga kijja tujja we tuli kituzze ku siteepu endala. Mukyala Grace Namuddu ye muwanika wa FREMPA oba ow'ebyensimbi mu kibiina ky'obwegassi kino ki FREMPA eky'ekyampisi kyatandikiddwa omwana enzaalwa ey'oku kyalo eyakulira ku kyalo kuno nga bamulaba naye mwana wattu kyewuunyisa ne bamukkiririzaamu mu ebyo bye yabaguza. Mukyala Namuddu, ensimbi eno ekaluubiriza bammemba obw'olumu. Taata wattu abasanze otya bammemba bano aba FREMPA basasula oba balimu engeri y'okubaddusa emisinde okuddusa emisinde? Okusasula tteeka kubanga FREMPA bw'eba etandise nga kifuuse ekibiina kitegeeza oteekwa okuba ng'oli mmemba mu kyo. Bw'oba tosasudde bwa mmemba kitegeeza toli mmemba. Ekyo kikkakatako nti obwa mmemba olina kubuwa. Bw'oba tobuwadde era tetukubalanga ki nga mmemba wa kibiina. Kati eyo y'ensonga ekkakatako nga ggwe. Ekyokubiri, bwe ntunuulira mu nsonga ezisinga okuleetebwamu ssente oluusi biba ebigwa tebiraze nti waliwo kano ak'amangu ke twagala. Naye okusinga tukozesa amaanyi gaffe abatasobodde ate yasobola okwesasulira n'ateekawo omuntu n'amukolerako mangu abo ne tuddukanya emirimu. Kuba gino emirimu gya kukwasiza wamu okusinga. So bammemba ba FREMPA mu njogera ennyambo bajjumbize bajjumbidde. FREMPA eno omuntu ajja kwebuuza kale obwegassi bubaawo naye muzzaako ki mu bwegassi buno kubanga twawulidde ne ssente bye yabawadde ettaka ndabanga ayagala okubavaamu. Kati kyetuzzaako kiruwa tutandiseeko naye ate tulina ebiruubirirwa. Mukulu Kinalwa oyo bwe yali atusomesa ekyampaliriza ennyo yagamba bweyo gye babeera mu communities zaabwe amalwaliro gaba within, amasomero amalungi ennyo gaba within, poliisi eba within. Kati nsuubira nti kyampisi kyetujja okukola era kyetujja okuzzaako. Akapoliisi kansanyusizza nnyo nako kubanga kajja kuuma ebyaffe, masomero geego bwe gali, malwaliro alwadde wali. Kati ate nnaku ki eri beetuvaako kitegeeza tujja kuba kyekyo. Oba osanga kano ke kaalo akajja okulaga abalala balina kutandikirawa. Muyina kigendererwa ki kati gwenga omuwanika mumaze okuŋŋaanya omusimbi guno ye ensimbi zino zo zezimukuŋŋaanya katusookere ku nsimbi zemukuŋŋaanya zikola ki naki? Kati ensimbi zino ezikuŋŋaanyizibwa jjukira tulina okutambuza ebiwandiiko oba okukola ebiwandiiko byaffe tulina okwewandiisa. Okiraba tulina okubeera nti waliwo wekyetaagisiza nga waliwo akatukuttemu nga keetaaga ssente nti ate ssente beggwe edduka entambula eyo emutambuza okugenda n'okufuna emisomo egy'enjawulo kubanga tetwemalirira muno temulimu bakugu nti mu byobulimi mukugu. Kati waliwo abatuwa amagezi nabo tulina okubeera nti osobola okumuteeka mu transport okukola ki okubatuukako eno okubawabula. Abantu bali demand driven. Ajja kugaasire mu purogulaamu yo naye nga bwozze naye wabeerawo ensonga y'akasente demand ziri ayinza oziteeka ebbali n'asooka ajja akajjawo n'abayambamu n'akuyamba. Kati ate singa mba nyina obwetaavu nga ndi mmemba akasente kano ke tuba tukuŋŋaanyizza kanyamba katya nga mmemba wa FREMPA? Kati mmemba nga wa FREMPA wabeerawo obuzibu obutali bumu. Katugambe mmemba afunye obuzibu either afiiriddwa ali ku kitanda. Waliwo n'obuzibu obulabikako obutali obwo. Tuyinza noga nti kasente kano omuntu ayinza okutwala akakiiko n'akalaga ennimiro ye nti bannange eyange nziseeko naye mu nnyambe kasente ako ndabe nga kalina kye kantaasaako. Asobola okujja n'abeewolako naye nga akakiiko kasoose kutuukayo ddala dimandi eyo gyagamba oba walemereddwa watuufu oba ayagala kudaivatinga mu birala.
ye member owa Frempa waba wakubeeyungako Yes, asasula mutemu aki mu kusookera ddala ffe twasasula omutwalo gumu naye kati engeri gye twamalako n'ebirala tutandise na wano tuli mu 5. Esewa mwatanudde ekigere bwe mutyo twatanudde ekigere paka ku mitwalo 5 anti oli asooka naga akandabe gye balaga kati atusanze nga tutambula ayina kuba 5. memba wa Frempa ow'ekyampisi wa mutwalo memba eyasooka bwe twasooka naye kati ku ssaawa eno ayingira nina kyenzudde nina kyobuzibu bwe ndabyewo nze kati eyeewuddisa bwe nga ndaba tebijja kukola kati nze ndi 5 bitambula bitya eyalema okwegatta ku muggundu nga gutandika omuggundu wali ku mutwalo kati alinda ye kitambule sebo oba nnyabo owulidde okwesigiriza kukuleetedde ebizibu wali wa mutwalo ofuuse w'emeka 5 kyeki kye twogerako kyusa endowooza obugagga butandikira ku ndowooza gye tulowoozaamu olowooza otya biki byosimbako nnyo essira kikulu nnyo n'abakwetoolodde omuggundu guno ogw'obwegassi obw'ekyampisi gwatandikibwa na mwana wa ku kyalo naawe ku kyalo gy'oli mwana wattu okyasobolera ddala okukyusa endowooza z'abakwetoolodde enkola ya Nansi wa Mukange erabika nti tekyaliwo abana ab'ekyampisi bagigobye naawe ku kyalo ekyo ku kyalo kyange osobola okukyusa endowooza ate munaye n'ogaziya ebyenfuna n'ogaziya ne ku mikwano na biki by'oyinza okulowooza nti wabirowoozaako bifuna oba oli awo mu myaka nga 5 10 ate mwattu Katonda n'akuseguliza n'akkendereza ku myaka egyo n'obifuna mu myaka 2 lwa nsonga ya bwegassi obwegassi ge maanyi tuli kyampisi oli ku extra digest mugoba nsonga tetugenda kusukkawo olunaku olwaleero naye nga tetunaba kusukkawo tukyalina togenda okulagako ku stowa olabe ku mmere y'abalimi bano gye baalimye mu bbanga ettono ery'emyezi 4-6 olabe makungula ki ge baakoze kuyiika 2 okubanga omuntu akungudde ttani 3.5 tekisangika kyetaaga obugumiikiriza abantu abeewaddeyo era abantu abamalirivu nze Idris Lukwago okuwandiika ebitabo kimu okuwandiika ebitabo kintu kirala nnyo era naye byo by'owandiise bw'otabiteekesa mu nkola n'abakwetoolodde abo b'owandiikira bw'otabiteeka mu nkola obanga atawanidde obwereere kituufu wetubadde mu field eri tutunulidde akatabo The Paradise Africa Volume 1 then kati tulina akatabo akalala The Paradise Africa Volume 2 wansi wano wansi nateekawo ekibuuzo who is rich ani mugagga tukyalina mwami Tonny Kinalwa munnayuganda awangaalira mu kibuga Waltham e Boston ate ng'era ku kyalo kyampisi wano wazaalibwa wano we yasinziira ate okgenda wa ogenda eri gye tugamba nti ogaba buli muntu gye yeegomba mwami Tonny Kinalwa Volume 2 eya The Paradise Africa oba Africa amakula Africa amatoobuta wansi n'ogamba ani mugagga wali otegeeza ki? Neyanziza nnyo ssebo olw'ekibuuzo ekyo okusookera ddala abatulaba ndi musajja muwandiisi wa bitabo era natuuka ne ku mutendera ogubiteeka ku Amazon. Kitabo kyange The Paradise Africa Volume 1 kiri ku Amazon. Ekitabo kyange ekyokubiri The Paradise Africa Volume 2 Who is Rich ekivunulwa nti Who is Rich ekivunulwa nti ani mugagga tekinagenda ku Amazon naye very soon nakyo kigendako kuba kyakafuluma. Ate era abantu bagambe nti ekitabo kino kiri certified. Kituufu. Tekisobola kufuna ISBN number nga tekiri certified. Ekyo kituufu. So mu ngeri efaanana bw'etyo bwe namala okuwandiika ekitabo The Paradise Africa nenzuula nti ate mu nsi za Africa ensi Uganda eyitibwa The Pearl kitegeeza gwe mutendera Africa yonna kwetambulira kubanga tuli ku equator etuyitamu wakati
kitegeeza ekirungo kyaffe mu ngeri okuba ne Africa entuufu erimu buli kibala buli kintu kyonna ekyegombesa kisinzira wano mu ggwanga Uganda. Kale nawalirizibwa ne nga nti nga sinakulowooza ku kugatta nsi abantu basse kinoomu bo basobodde batya okwejja mu bwavu era bagenda kukola batya okulaba nti basomokawo. Kwe kuyiiya ekitabo The Paradise Africa Volume 2 nga kiriko ekibuuzo ekigamba nti who's rich. Mukyo nali ŋŋenderera okulaba omuntu wa wano mu ggwanga lya Uganda ayitibwa okuba nti mwavu n'omuntu ali mu mawanga gali amanene agakula geza nga Amerika gyempangaalira ayitibwa okuba nti mugagga. Nze ku lwange nenzuula omugagga ow'omu Amerika okusinziira ku ngeri gy'awangaalamu ng'ayinza okuba nga ye mwavu okusinziira ku bino wammanga. Omuntu oyo atera okuba nga asomye bulungi ng'alina ebbaluwa ye ey'obuyigirize obutuukana n'ekyo ky'asomye era nga asula ku nnyumba eri ku kibangiriza ekyenkanankana 40 nga 10 ku 10 ng'alina eryato lye mu luggya alina mazidesi ye weeri mu luggya alina ennyumba ye obulamu nga bweyagaliza ddala naye bambi ebintu byonna nga bw'abirina n'obulamu bw'okutambula byonna bitambulira ku bbaluwa eri gy'alina ey'obuyigirize bwokka. Kati senga Mukama amuvaamu kuba Amerika mu nkola yaayo nti bw'okola omusango omunene ogutajja mu ekyo ky'osaanira kukola ebbaluwa yo gye basooka okulivokinga so baba bagisazizaamu kitegeeza byonna okusinziira ku nkola ya Amerika by'obadde olina ng'ebyobugagga byonna bitwalibwa kubanga ebintu byonna tubifunira ku credit. Ennyumba ebeera ku mortgage, emmotoka zibeera ku financing, amaato na buli kintu kyonna ky'okozesa amabanja gaba gakwetoolodde. Kitegeeza oba tokyayitawo senga ebbaluwa baba bagitutte toyimiridde oba tokyayimirira. Kale nenzuula omuntu we waffe Champisi mu busiro gye banzaala ne mulaba okubanga ate ye mugagga newankubadde mu ndaba eya bulijjo oyinza okukitwala nti ye mwavu naye yatera okubeera ku kibanja kiki ekyetongodde nga si kya mortgage. Ne bw'aba alinako ennyumba yansiisira ebeera nga yeyiye tabanjibwa ne waaba yasikira kiba kiki. Ate ne environment emwetoolodde buli muntu amwetoolodde tamwekengera okubeera nga teweekengera abantu bakwetoolodde ekyo kya bugagga. Mu Amerika bw'oggulawo oluggi neiba n'aluggulawo gwe ng'olulwa oluggala buli omu atya munne. Kati awo tetukola Luganda tetukola bumu naye wano tukola obumu. Abaana booleka wa neiba gwe n'ogenda n'okola by'okoze bo bonna bugagga omuntu osobola okumusigira famire yo ate n'otambula ne bw'otambula omwezi osobola okusiŋŋaana famire yo nga weereba obugagga kubanga enkolagana ky'ekintu ekisinga okuba ekikulu. Nasiŋŋaana nga ebirooto byange bwe mbitandika n'omuntu asookerwako okusinziira ku ebyo bye mmenye wammanga kijja kunnyanguyira nnyo ate okugatta Africa kubanga ejja kuba eyina kwerabira nti bino byayogerako okugatta Africa yonna kisoboka. Bwe mba nsobola okugatta abantu b'ekyalo Champisi ne bakkiriza okukolera awamu kitegeeza nti ebyalo ebiddako bisobola okwekolamu omulimu ne tutuuka ku level ya district. Bwe tuva ku district ne tutuuka ku level ya province. Tuva ku level ya province tuba tugenze ku ggwanga lyonna kati awe amawanga agatwetoolodde gaba gasobola okugamba eggwanga Uganda likikoze litya. Kitegeeza olwo nabo gaba gagenda kuyingira mu luse Uganda nga bwekikozeemu. Ebintu bino bitambulira mu stages nti buli kimu olina okubaako w'otandikira kati njagala ntandikire ku kyalo then ekyalo bwe tunava ku kyalo district Wakiso ejja kuba etuuse ku nkola efaanana ng'eno. Awo tulyoke tugende nga tulumba paka ne tunaatuuka ku katabo kali akadi Paradise Africa okulaba nga tugatta omutendera gwa Africa yonna. So ndowooza era bino bye bimu ku bibala lwakuba tutaddewo olwaniko luno lutono naye tuyina ebisukkako kuba tuli mu ttani nga 3.5 okusinza ku kye tuyina mu sitowa. Bye bimu ku bibala ebiva mu katabo kano aka Who's Rich okulaga tukozesezza tutya amaanyi ge tulina, tukozesezza tutya ekitono kye tulinawo okugeza ng'ettaka, tukozesezza tutya obudde embeera y'obudde weather Katonda gye yatuwa ey'obuwa okulaba nga tusobola okukungula amakungula agafaanana bwe gati. So twebaza Katonda okubanga asobodde okutukkiriza ffe ng'abaana b'Echampisi okulaba nga tukola omutendera guno. Bwe ntunuulira akatabo kano aka Anne Mugagga Who is Rich bwe nkageraageranya n'embeera banywanyi baffe bano bwe wakozeemu omuggundu ogw'obwegassi banaavaayo ddi nga enteekateeka gye bakozesa oba enkola gye bakolamu emirimu ya mukono mulina nteekateeka kye banaagaggawala bano
okusinziira ku kino ekiri wano? Okusinziira omanye entandika olweza eba nzibu naye nga bwe mugenda bwe mumala okutandika ku kintu mutandika okufuna obwerufu bw'ekintu kirina kutambula kitya. Nina obukakafu nga gavumenti ya Uganda erina ebyuma ebyeyambisibwa mu kulima era nga yabiteeka ku buli districts. Buli district erina ebyuma ebyo. Kituufu. Kiba kyetaagisa biri ku Gombolola ne ku district. Kati okusinziira ku kye tukola nga ddala kigasa bantu baggwanga, siraba nga gavumenti ejja okutunyooma bwe tunaba tuteeka ekirowoozo kyaffe. Ekirungi ku kyalo tulinako komiti yaffe, kino twakiwa erinnya nti Flompa. Ne tubeera nga tulina format mwe tutambulira erabika nti erina n'amateeka agagifuga. Tujja kusobola okweyambisa ekibiina kyaffe ekya Flompa okusobola okulaba nga tutuukirira district ng'ekibiina okugisaba okutukwatirako mu ngeri y'okutuwanga ebyuma kubanga tulowooza byoyogerako bino tulowooza okutufunira ku zi tractors eziyamba mu kugula mu kugira ettaka okukuba ettaka okulisengejja ate okusobola okuteekamu ensigo esobole okuvaamu ekibala ekyengeri kye twetaaga. Tulowooza okufuna ebyuma ebisukkako mu Kongola. Kati twadde tukongola nga tulina ekyuma kimu. Tujja kutuuka okulaba ku mutindo nga tulina kati ttani nga omutwalo mulamba. Kitegeeza akuuma akamu kaba tekatumala. Ebyo byonna amaaso gaffe gagenda kuggulawo kubanga buli lwoggulawo oluggi n'otunula ebweru amaaso go galaba ebintu bingi so ng'obadde mu kasenge nga weesibiddemu ng'olaba kasenge ako kokka. Kati olw'okuba tugguddewo oluggi lw'ebyennima n'ebyobwegasi amaaso gaffe gagenda kulaba buziba butya tusobola kwekuba kwani naye ng'omuzadde asinga okuba omukulu aba gavumenti okusobola okuyingira mu nkola efaanana ng'eno kubanga bino ndowooza nti gavumenti byetwagalamu naddala ng'abantu abali mu diaspora. Okulaba nti tukomawo eka ne tulaba nga tukwatirako abantu ku byalo kwe tuzaalibwa. Buli omu asobola okulaba nti ekyalo kyewaabwe akisitula okusinga lw'obeera e Bulaaya nga buli omu akusuubira muweerezaayo $5, pound 3 just anywemu omwenge. Wafuuka banking sector eri local village ewuwamu. So ndowooza nti kino kye kijja okuba n'omulamwa era ndowooza nti gavumenti ejja kutuyamba okusinziira ku bwendowooza. Bwe ntunulidde Flempa eno ndaba abantu abagirimu bantu bakuze mu myaka. Abavubuka bano basuuliddwawa lwaki tebali ku muggundu guno? Kiki balengedde ekyabazibuwalizza okujja okubeeyungako? Ndowooza si nti balemereddwa okujja naye nga bw'omanyi eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba. Kakati twatandise ng'abantu abakulu tuleme kukiteeka mu muzannyo. Ffe abakulu bwe tunabeera nga tumaze okufuna vision kijja kutwanguyira okugaidinga abaana baffe tubalage omulamwa gw'okugenda okubonaabona n'ekibuga ng'ate ensigo esobola okubagasa. Olwaleero abaana baffe bonna bali mu kibuga. Abaana abato abawala bonna babasomba batwala Dubai mu kibuga temuli mirimu. Ngenda kukola buddu bwe nnyinza okukitwala naye ng'ate tusobola okukolera awaka. So tujja kutandika okutuuza abaana baffe mpya ku mpya lujja ku lujja okubalaga vision eno wagyeraga birungi ki ebigirimu era bwe banaba bagittanidde nga bagiyingiddemu amaanyi gabwe gagenda gasa gatya. Singa ndi muntu mukulu ngamba ndi mu Flompa muno nga bw'oyogedde ekibiina ky'obwegassi kino kye mutandiseewo naye Mungu tomanya ye tulina enteekateeka naye yatusinga okuba n'enteekateeka eri buli muntu. Kituufu. Singa mmala n'envaawo naye nga nyina obwammemba bwange wano nyinawo akakisa k'omwana wange okujja naye direct n'abanga yenyigira butereevu mu mirimu gya Flompa nga bwe mbadde njiddukanya nga mmemba oba bwe mmaliriza bwe nti nga Mungu ampise awo wenkomye. Sijja kukayita kakisa guno mukisa eri buli muntu guli open. Kino ekyalo kigenda kubeera bumu kuba tetukola gundi agaggawale gundi asigale nga mwavu. Tukola ekyalo kino kigaggawale kyonna wamu agali awamu ge galuma ennyama. So tukola ffenna kutambulira ku stage emu. Kyenvudde ngamba tujja kuyita abaana baffe fakyo twala basuubuza e Dubai bakomewo bayingire mu kintu kino automatically senga Mukama akujjuludde abaana bo bajja kubooledde nga bali mu system ng'ekibiina kibamanyi era nabo nga bakolera wamu ne system ya Flompa. So generation after generation tekikoma kunze tekikoma kuggwe. Ndowooza okuba nga tujja kuzimba kuno apartments ebirooto byange binene bigazi tujja kussa kuno apartments okusinziira ku income eneeva mu bintu bye tukola.
tuteekere abaana baffe byensonga kina gavumenti amasomero gagenda kubeera nga ssomero lya ku zip code ya campus nga tujja kusako na apartments abaana baffe abakuze nga tetukyasula nabo mu mayumba nga babeera ku za apartments mayumba ga bbeeyi ga njawulo ne kuno ku kyalo kati wenjogerera tegaliiko naye tujja kugateeka kuno ng'abaana baffe babeera kuno ku za apartments then ffe abakulu buli omu ng'ali mu maka ge naye ng'ate emirimu tugikolera wamu nga n'apartments zaffe ziri very luxurious nga za muwendo abaana ffe bazibeerako nga bawulira ddala bali ku kyalo okugamba nga obulamu bwe yandibadde akima e Dubai buli wano mwabusembeza wano omuntu ayinza okukiraba ng'ekikaluba naye bw'oba ogenda okukeera ku makyanga olina olubimbi lwo nga lwa bisagazi oba lwa lumbugu osula ogamba olumbugu olwo ngenda kutandikirawa naye kikwetaagisa kukwata nkumbi n'ogenda bw'ossaako enkumbi emu pa kitegeeza tokyadda mabega otandise okulima kati luno lulabika ng'olubimbi vision yalwo erabika ng'ekirooto ekitayinza kkula naye bw'okuba enkumbi ku lumbugu oba ku kisagazi oba tokyajjako oyongera kkubo kakana ng'ekisagazi okijjeewo oba ng'olumbugu lukoze eki nga luvuddewo itkanteekiyo kisobola okutwalira ewiiki oba omwezi okumaliriza olubimbi olwo naye ng'ekigendererwa kyo kujjawo kisagazi ekyo oba lumbugu so nekino bwe kifaanana ebirooto binene bigazi tebigenda kukolebwa lunaku lumu ngere bagamba nti Roma tebamuzimbira lunaku lumu naye gy'okoma okwenyigira mu kintu n'omwoyo gwo nga gwagala gy'okoma okukifunamu nze bwe najja okutegeeza baganda bange bano ne banginaze ku kyalo kuno kwenzaalibwa nateekamu ssente nengula tikiti nenzija wano naye saakoma okwo nakoma nteekayo empulirizo bannange bakola buli ssaawa nga mbeera ntawaanyamulaokutukundi ndi mu America naye nga buli ssaawa naye activities ezikolebwa ekyampizi era nga buli kafaananyi ke bampeereza nti tubadde bwe tuti nga nako nkateekayo okulaga abantu nti mu stages mwetuli kati olwaliro tuli ku makungula era nataddemu tikiti nenkola ki nenzija amakungula nagwo ngalabeko neme kugalabira ku bifaananyi bya vidiyo nenga ne ku makungula nina okubaawo kitegeeza nti ekintu bw'okikola n'omwoyo ogwagala kigusa kati bwe tunaakola n'omwoyo nga gwagala amasomero apartments malwaliro enguudo ennungi tujja kubikola wano tujja kubikola wano ekyampizi the Paradise Africa tulina mwami Tonny Kinalwa kyusa endowooza eryo nze ndimwongeddeko olw'ebyo n'okwagazisa bannakyampizi bano bwe tulabye eri mu nnimiro kati ng'olwaleero bali wano ku sitoowa yaabwe batereka emmere yaabwe gye babeera balimye Africa esobola ddala okuseguliza n'efuuka America n'okusingawo singa endowooza yo ggwe nange tuzikyusa kyusa bw'olaba ebintu otanula ekigira ate weeyongeze ku nnyingiza okyasobolera ddala okugaggawala awo wooli we bakunyoomera singa onookwatagana ne banna nti agali awamu galuma ennyama so n'olwekyo tetugenda kuba nga tusukkawo wano nze Idris Lukwago obadde ku program The Extra Digest mugoba nsonga mweraba